Hello, nze bampita mukunja wa BTFM mundobe so mu program sisimuka wano ku BTFM. Mukunja. Yeah. Munangi twagala njagala kumanya. Wanje? Nze twagala kumanya. Olaba muzeyi kawooya. Tekimanyi kye kyamutuukako. Muzeyi kawooya omuyita otya? Muzeyi kawooya taata wange. Nze muwala we omukulu. Muli abaana bameka? Tuli bataano. Muzeyi kawooya yali ayambala engatto. Taata ayambala engatto yaziviirako dda. Muzeyi kawooya okulaba yali avuga emmotoka. Naye kati ne bw'omugamba nti vuga emmotoka tagikwata. Tavuga mmotoka? Takyagikwata kati nga yali ng'avuga kyokka kati bavuga muvuki. Mumutwaleko ebutabika. Tumanyi ki kyamutuukako. Naffe twagala tukumanya ki ekyamutuukako ddala lwaki ebintu ebyo takyabikola. Kati eno essimu gye wampeereza y'ani? Essimu gye nakuweereza yiye. Ya muzeyi kawooya? Njagala omulobesi tumanyi ki ekyamutuukako gwe ate munnaye yenna takyabikola. Omusajja alinga muguwa ddalu. Kakati lwaki temumutwalako ebutabika? Omanyi omuntu abeerawo ng'alinga ategeera naye ng'ate ebintu bye yalinga akola takyabikola. Twagala tusooke tumanye kiki ekyamutuukako bwe kiba kyetaagisa mumutwala butabika timutwale. Naye nga kati tusooke tumanye. Kati gwe onaayogerako naye? Ayinza okunnyiigira mu baana be bonna nze mba mukola ekyo. Kale beerako ku ssimu tovaako. Ye muzeyi kawooya? Muzeyi kawooya. Kale beerako. Hello. Muzeyi kawooya? Tebo. Muzeyi abadde angambye, jajja abadde angambye nkukubire? Jajja? Jajja ki? Jajja eno ku musawo nga kugambye nti toddayo kulya nnyama. Akakati labayo. Basooka kungoba kwambala ngatto. Ne bangoba ku mmotoka. Oyo ne basaba omwana oyo ye ne ngamba sijja sisobola kumuwaayo kakati ate essaawa za kakati bangobye ku nnyama. Ompulira? Anti kati babagambye ti mbu toddayo kulya nnyama. Kakati banaatera kungamba ku mata sente ze bangamba okumpa siziraba. Nateekayo sente zange sibitegeera ebintu ye byo biri bitya kiki? Anti kati toddayo kulya nnyama. Buli kadde naabeeranga nkyusa buli kadde. Buli kadde banzija ku kino wazi y'omwana ye nagaana sobola kuwaayo mwana naye kati n'ennyama kati banaatera kungoba ku mata. Ati kati nze simanyi lwaki agambye nti va ku toddayo kulya nnyama. Nenda banzijako okwambala engatto kuvuga mmotoka ebintu bingi nnyo abantu bandabira ddala nga muguwa ddala kyokka ne sente ze nabawa banimbalimba sente siziraba kunze bangamba bagenda funa sente zesiraba sente kakati ne ku wiikendi tebanzikiriza na kwegatta na mukazi wange. Kakati embeera entabuse kuba banzite nze mbiwu banzite. Ate kutira ki? Banzite mbikoye. Anti kakati kye tubadde tugamba.